Kahindo tafire halabu dabo bonaba jaganya okufa kwa Elly Tumwine polisi yegenda kuba kuata nindiri ya mumasa. Watenga ye omugaga Kakooza munange yatibwa butibwa oluvanyuma nasuliwa mumazi wino alete dua era namwandu munange ayigibwa. Susan Makula na ye mukulete de mubulamba lamba atena abantu omukaga abafiride mukabenje maziga merere balamu akungubagide Elly Tumwine na mutenda ngo muyimbi na chinku byonna byonna imbi kulete dagonaga singa wawo gobo lindirira kuwasha media yuge kwalito setuka nina kubanga byonna imbi kutusa kumje baliko je mwake deo kukola kolu na kulu alilo mkulike yo mchivulu cha fake fameika omwana ya chikoza ya chikubye bulia yaba deo ya bitenze kunyuma atenga pozi okuba jukiza kwa katono haji kabogoza mulombi wa dua eranga muna nga kola kunsonga zona zona hezamaka ebie mfuna biganye oyagala kugenda bweru wa gwanga visa eganye byonna byonna biganye sobolo mukubirako ku namba ya simu jolengera mukastika wa wansi munange okumanya ebisinga gwene ya subscribing atweyanziza nyo tweyanzege gwena tanabagena maso berenga u subscribing ekigambecho cholengera mukala ya ready wansao chokona ko televo ogena kubanga otwega sekoni obo ina comment osobola okujitulekera wo mu comment section no tuwa endowoza yo ku maulire getuba tutadde yo video eno jimpereka like tweyongere yo mu maso amawulire tutandise na gasanyu bannaffe bannakibiina kya National Unity Platform olunaku olwalero bawerekeddeko munnaabwe munnakibiina munnaabwe Honorable Zaake Francis okubeera nga ayanjulwa mu maka g'abakadde abamuzaalira omukyala munnange gabadde masanyu merere era ng'ebimu byebyo byolengerako mu kavidiyo omukulu Bobi Wine yabadde omugenyi omukulu era ng'alibadde sanyu nga bw'obiraba kwegamba bambi banyumiddwa congratulations mpozi ate tujjukira bulungi nti embaga yo egenda kubeerawo nga 9 Septemba okwajula kuwedde kati embaga yeddako munnange abantu bano bagattibwe mu bufumbo obutukuvu mpozi ate ne omukulu president w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mukyala we Bobi Entungo Kyagulanyi munnange nabo olunaku olwaleero bawezezza emyaka 11 nga bali mu bufumbo obutukuvu era leero munnange ebadde anniversary yawe kwegamba abantu bano balinga abagadde okukifaanaganya naye nga happy anniversary to beautiful couple Bobi Wine and Bobi Kyagulanyi Ssentamu mu ngeri yemu ssaabasajja Ronald Mwenda Mutebi owokubiri ne mama n'abagereka nabo bawezezza emyaka 23 nga bali mu bufumbo obutukuvu era nga munnange happy anniversary baffe wamu munnange ne nyaffe nyaffe wa Buganda munnange kapezo Bobi Wine ssaabasajja Kabaka kati atene Honorable Zaake munnange abega seko okubeera nga bajaguza olunaku luno happy anniversary president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni munnange ayanukudde abo bonna bonna bamubuuza nti muzeyi lwaki tokaddiwa ngoki ali nnyo fit yabagambye nti munnange ye tanywa mwenge ekyokubiri hali ya mmere nfirika yokka yokka muwogo lumonde agambye talya muchere kubanga si muyindi n'ekirala munnange talya mugazi kubanga si muzungu ebyemmere emmere z'abazungu zonna takolagana nazo emmere nfirika ye mukumye nga ali stable atagambye munnange amanyuno okukola muko kudduyiro kyemuva mu mulabanga akyayina sitamina tuddako saidi eno omulambo gwa munnamaje yali yawummula abadde amanyikiddwa nga jeno Elly Tumwine gwatusiddwa olunaku olw'ejjo mu Uganda okuva e Kenya gye yafiridde abantu bangi baalabiddwako nga batye nti ebula amazina n'abadde tamanyi kwolwo yazinye ow'enkoko ye yasaze ow'embaata yasaze baasanyuse nnyo munnange naye ng'omukulu Kayinda otafire avuddeyo ku nsonga eno n'agamba oyo yenna addamu okulabibwako ng'ajaganya okufa kwa Elly Tumwine agenda kukwatibwa emyaka gyona amala mu kkomera gwe anaamanya naye nga ngenda kubanga mubateerako mu muwulire mu bigambo bye abasanyuse baleke basanyuke kubanga dembe lyabwe kusuruwala dembe lyabwe kusuruwala kubanga siza kugana muntu kukora ki kule bitasanidde mubadde mulwana afudde mu majefe batugamba nti omuserika omuntu omuserikale bubadde obwana naye bwamutta obukubira saluti okuba saluti n'oyo gw'obadde obwana naye omukubira saluti kubanga angaafudde abatakyali ki mulabe
So, abo bajaganya bakwanga tumwine afudde. Baine kizimu kyobutategeye. Ku nsonga emu eyo heyo kufa kwa jeno Elly Tumwine, omukulu bala muhono nga ye promoter w'ebivulu oba oliawo n'abayimbi abamu munnange avuddeyo n'alagwa okunyolwa kwe eri omukulu jeno Elly Tumwine nga bw'abadde omuyimbi nakinku era nga music industry munnange bw'efiiriddwa omuyimbi. Ngenda kumanga mubateera ko mumwewulireko mu bigambo bye nkomewo mbongereyo ne wino w'omugagga Kakooza. Era afudde nga muzira naye kufe ku sekta ya fenga aba music industry abade muyimbi abada yimbe nyimbe zisinga kunyume nyo munsi nga oluyimba lwe olumu balukuba osobola obutasigalanga kye kimu abade perfectionist enyumba yewe mugirabe y'omukyalo engeri yagizimba mu yazimbanga cake that is art yazimbanga ekyanze chanze ky'amata nimukimanya kyoteka mu amata amachunde. So he has been nyumba yeye ni art. He has been an artist, he has been a soldier, he has been a perfectionist, he has been a poem writer. Ngaye abera juziza poem mu nsawo ye. Kati ngaye agamba ebimunyumira tebirina kunyumira. Kati ngaye omuyimbi ayimba takolanga ko show ya launch. Nenga yagala yali antukiride nga yagala mukole launch ne mugambe nyimba za ino zongerako. So wafiride ndozanga ali mu studio. Kuba wale mabegao yakola ko video ya TikTok. So ndoza wade mu studio nga kola nyimba zenga naye yagala kwetegekera kola yo launch mu bisera byebino ebyokuwumula amaje. Kitalo abantu mukaaga be bateeberezebwa okubanga bafiiridde mu kabenje akagudde ennankuwadde mu Bulenga ku luguudo oluvanyuma sanafu okudda e Ssettema mu Wakiso oluvanyuma lwa loole okweyirindiggula ekigo bwetyo n'egwira ababadde ku mabbali era nga abasinga obungi munnange tebasimatuse bafudde abalala baddusiddwa mu ddwaliro n'ebisago by'amaanyi nnyo ennyini eddala kitalo nnyo nnyini ddala emyoyo gy'abagenzi omukama Jiramuze tisagumia benganda abakuwa te inabe mikuano mumbere eno. Atenga bio ebi wa muga Kakooza tebina bakugwa. Omwami oyo gwalengera ku screen munnange azene wino. Omukuku tevu eranga gamba. Na mwandu ono amumanyi bulungi nnyo. N'okusinga mwe bwe mukirowooza mbu omukyalo oyo. Na mwandu wa Kakooza ine ensobize yakola. Na agende ebu erwe yo na akola chi inayenda. Anaye Kakooza olw'okuba yali amwagala nnyo. N'asalawo amugatte mbu takanya bwali buyitirivu nnyo mu makati gaabwe era tutegeezezza mbu Kakooza yattibwa buttibwa oluvanyuma n'asuulibwa mu nyanja. Ngenda kubanga mubateerako mumwewulireko mu bigambo bye kubagambye mbu omukyalo oyo amumanyi nnyo n'okusinga bwe tukirowooza mu ngeri emu. Ngenda kubanga mbalekereko omukyala Susan Makula munnange yakudaalidde abannayuganda yagenze n'agamba mbu gavumenti ya Uganda erekerawo okuwa bannayuganda obuyambi mbu olw'okuba bannayuganda balaba gavumenti ebawa obuyambi n'okuzaala bazaala nnyo olw'okubanga Museveni abayamba. Mu vidiyo bubiri ngenda kubanga mbu balekerako tusinkane mu vidiyo dako. Bye bye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bw'obanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta awaka oba n'okubira ku namba z'essimu ezo. Anyway, bisinga saagala kubyogera naye ekintu ekyo kankyerekereze. Mukyala Lawrence Kakooza, njagala okukugamba amawulire amakyamu. Obukodyo bwonna bwonna bwe wakoze ng'abantu bakulimbye ab'e Uganda nti bagenda kukubeererawo, ebintu bigenda kutabuka. Mukyala Lawrence Kakooza, iyo mugenzi, tukimanyi lwaki Lawrence Kakooza yakupromising okukuba embaga etabangawo mu Uganda. Kubanga okimanyi bulungi Lawrence Kakooza siga emannya g'amatuufu, yatuuka e UK nga yeeyita Lawrence oba Ronald Kaweesi. Owulira, nga yeeyita Ronald Kaweesi. Mutambudde naye ne mutambula naye ne mutambula naye. Omwami ono okibadde okimanyi bulungi nti omwami ono abadde workaholic ng'akola nnyo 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 nnyo. Naye okubeera ng'omwami ono abadde akola nnyo naye abadde akuwa ku kasente. Oba mukitegeera?
Mchala Lawrence Kakooza. Njagalo kukugambe chintu chino. Ama uri gaga singa tukagatha ringe. Laba nange buwabata liko kuvideo kuno. Mumugambe nti. Omwami Lawrence Kakooza kukukubembaga. Yali akusasulira because mwali wamunyigira. Wainechi oinechi ntu che wakola. Yatechi ntu che wachikola because mwami Lawrence Kakooza abadde akola nyo. Nga aufuno obudde butono jari. Che wamusasulamu. Omanyi che wamusasulamu. Katindo njagala okugamba nti nkumanyi. Che wamusasulamu. Imagine go agenda n'osobya ebweru. Kakooza n'akugamba olw'okubanga akwagala nnyo. Go agenda n'osobya n'okola omusango. Kakooza n'anyiga naye bwe yamala ne muri consilinga n'omulimba nti oli consilinze. Kati n'akupromising okukuba embaga. Body language yeraga ku mbaga nti tewali musanyufu. Era all along. Ekintu ekyakufuula obutaba musanyufu tukitegedde. Abantu b'obadde ogadharinga nabo abamu kubonga mulimu aba Nigeria bonna tugenda kubafuna. Obo kitegera. Kati njagadde nkulage kakatono ako. Nti ekyako Lawrence yakusuubiza embaga. Embaga eyo yagikola because nga yagala kulaga ekintu ekitabanga we Uganda. Tewali mbaga yali ebaddewo. Nereta abantu n'abantu nereta abayimbi n'abayimbi negwe nobanga mumu bakuwa keki we nawe nolinga mumu tewali mufu yali afudde n'abeeranga agenda kusavinga mwana ye nakola ki na omwana naawona omwana ali ludda wa kati embaga eyo yagikola bannange njagala mukkirize omwami omukyalo ono bamupromising embaga ninga ate yagenda n'asobya omugenzi. Ye yagena na amusobya, bwe yamala okumusobya, omuntu ampromise nze embaga, kati bye yamusasulamu. Kati ekyo kyenjagadde okugamba. Njagala otegeere nti nkumanyi bulungi, ntandise okumanya. Njagala otegeere nti omusajja gwe watta, togenda kukufuna bintu bye, naka mpozi bye Uganda bye mugenda okutwala. Njagala otegeere nti ababbi b'emmengo b'okolagana nabo mboyagala bakuteeke mu musimanyamo ababbi b'emmengo tebalina kye bagenda kukuyamba ne take it from me nti omuntu gwe wagenda ne mukola mission e UK twasobodde mwalokeetinga naye wakoze bubi nnyo bannange bw'oba toyagala muntu ng'ondaba wano ku video eno ng'oli mbufumbo you are better off n'omuviira. Kubanga mukazi gwe togenda kufuna mirembe. Omukazi togenda kufuna mirembe. Kati wanonga malirize bintu bino. Njagala mungambire muganda wange Rugonvu. Nkwegayiridde nkulabo yagala kuzimba ka page ko. Rugonvu owava ku BBS Terefine fenna twabeera wamu naawe. Netukukolera byonna n'okubira baganda bange simu nange nayogerako naawe. Rugonvu nkwegayiridde toyingira mbintu byotamanyi olw'okuba oyagala okukuza peji yo. Toyingira mbintu bw'oba mukazi oyo alina kye yakusuubizza mw'otandika okwejjukaza mw'osimanya bikimbu mu bino ebintu tulina biyingira. Ono omusajja abadde ne bakwano be, abadde ne baganda be, abadde ne baani ababadde surprised. Ono omusajja abadde tabeera waka ng'akola. Imagine omuntu afixinga bi air, omanyi gwe okufixinga bi air conditioner. Omanyo kusifixinga bifriji vya Tesco's, Sainsbury, umanyiwe binyogoga. Musajja tuchovola wa munga mamula vienga yena ya kaka nyalabu hati. Omusajja be with winter, be it what, omusajja anga. Kati mwe musubirenti mwe na kulia sente zawe. So Rugonvu nkwega iride. Zimba peji yoto ingira mbintu bino. Tomanyi wacho yo musajja ya kubo omukazi onembaga. Just keep quiet. Temu ingira mbintu bino mutamanyi. Nkwegayiridde Rugonvu. Toyingira nakulabye wekozeseza ka live eggulo. Tomanyi engeri gye tumonitoringa gye tutambuzaamu ebintu byaffe bino. Fene bino ebintu tubikola kufana kuwona. Kati awo nkuvuddeko. Ba, waliwo ekintu kye nazuula kangambe Katonda kye yandaga. Waliwo ekintu kye bayita ebiro ebigumu, tough times. Ebiro ebigumu bizaala abantu abavumu.
nebabera courageous, nebabera hardworking. Nti abantu abavumu bazale ebire ebirungi. So hard times genda zala abantu abavumu. Abantu abavumu bazale ebire ebirungi. Ebire ebirungi byebino byetulimu. So nti twenjoying abaana baffe banyumirwa obulamu, abaana baffe bagenda ku masomero amalungi, balya buli kimu kye baagala. Naye tulina challenge nti bino ebire ebirungi bizaala abaana abanafu. Bigenda zaala abantu abanafu. Kati abantu abanafu banabokya amasomero beekalakaasa, tebagambwako. Nawe ekizibu ky'abantu abanafu bagenda kuddamu batuzaalire ebiro ebizibu. So abazadde tubasaba mu biro bino ebirungi Katonda byabawadde, bye muteereddewo abaana, mutuyambeko bireke kuzaala bantu banafu, abantu abagenda tuzaalira ebiro ebizibu. Kenya. Kebe government. Nsaba nnyo government ya Museveni eriko. Erekera ogabira abantu ssente. Muli mu kuzaala omulembe omunafu ogugenda ozaala emirembe emizibu. Kubanga abantu batandika entitlement ya ssente nga mubawa ez'okulya, mubawa ez'okuzaala, mubawa mu ddwaliro bya bwerere, ku ssomero bya bwerere. Abo abaana abali mu biro ebinafu ebyangu bagenda zala hard times. Nti tugenda tuka Uganda nga nzibu nnyo, bamanyira okuwebwa tebaagala kukola. Bw'otamuwa alina okumenya. Ntaka bamaziga agenda menya edduuka, ky'ovula bamukalulu bagambanga tugenda lootinga. Tebamanyira kukola. Gavumenti ebawa mitwalo ebiri, simanyi zaaki zino zaaki. It's a good project. Naye tuli mu kuzaala generations embi ennafu. Naye abazadde tutandikire waka. Abaana tubawadde obulamu obulungi. Naye obulamu obulungi bugenda leeta ebimonde. Kubanga ennaku zino omwana omulenzi atuuka okukola embaga taata we namusasulira buli kimu. Ne mikwano gye. N'awasa omukazi. Ne bazaala. Gavumenti mu ddwaliro omukazi azaalidde ku bwereere. Batuuse mu ssomero UPE, secondary UPE, beekalakasa university mu bitundu bya bwereere. Kati kyekyo kye tuzaala.